Yo Gundam, yo get it! Bakaya nida, jora ba info gweni naga manti mchala mukuru ya jisonda kongo yomwala tari iwo. Omwala ya filing a divorce, muzata ya fomu wala tabe irao. Nachi walo, first of all, moving to minister nachi wala vyokora, teori imu kutabaganya mufumbo, you don't have that mandate. Alikulani ya kusaidi yomu lezo na liwa nsiwe miya kikumi. Ebyo bali imbakche kwa asa wa mruandia coach. Oa, oyo kusumai kurusumuza narelo, muzata ya fato beda uwe. Kati atoga mambu musura ku street how? Muzata weyaliwo waliyo surawa. Ogamba musura ku street muzata weyaliwo waliyo surawa. Subscribe. Obo kuzera. Geza kwa tengo following Uganda Byogere. Mwe bali nyomwe bali dala. Balagire bulangi. Uganda Byogere obo laba genda ali ku subscription. Nyiga account wako. Atatoko mako nyigena ka day. Obenga buliwola baboti ujibata deo ngongoverea. Usegede, njiga akadako tujanga kuwa notu ogere. Chokuli womalo chikola, genda teka mFacebook nti Kaye Wisdom. Bomalo chiteka mogena kuja kFacebook yange ya Kaye Wisdom. Walwe emu esomero kule tanti Kaye Wisdom, Eugene yo Kaye Wisdom. Genda njiga akadeka like, ya mini njiga epesa ya like over follow. Full stop. Abana bafe, betu ya amba, balipatia. Abana bafe era lumunja kola programu ndete ku mwana oyo agenda kumaliriza obusawu nga vudde mu ngalozo bwa eh waruondoza lumunja chikola mbaletu mulala nga amaliriza senior 4 amaliriza senior 4 ababuliye story ye eh tutwazala nga tetunazala yes mama wange nakula aina abana yatuzala musambu kakati ngate addide n'abaana abala musambu nganze sima intino yakola ki yabalonda bulonzi kale nchogera kuwa kati bakula kiri okko kigeza kakati fetu akulanze wakanga ndaba abantu 15 fetu gaenda okutegeera nti bali abaana si mama wafe yabadapting obo balonda kibaita okulonda nga mama wafe ali kumpi kufa kati mukuru wafe watu nga butufu couldn't tell Second, kati wesi tunechidia ngamba walu mkwagana wangelidia mnyumba yu gendo sanga mo amecha achivo naba liyo mo ubasura au nuka wanai kati echo obaba nita muzimu obashiti kakati nange unagenda ku street nengu ataba na bonus pifiri omanyaba na wa street abu usuro kuwa atayo nofuna abana batano wakumi whatever No sigazako mu that period wali wo settle inga atu ntandi ko kugomba abantu abana be settle ze you can wonder by the way ndaba na abantu bo tambo tiro tambla na batira tambla na abantu ba bangu yaga nyo tambla na abantu bo solo gatta ku ah e che kati kati goge no tegera ngo solo mo gatta ku ah era kizibu nyonzo okunsanga nti tambla no no tuli mu penzi kula nedda mtu ni omwana ono nti aina kya solo kunfuna ko kati yake ndandi ko bulamu naye kati echo That take ya singa no chinte kama yali Mike Mukula. Na Mike Mukula nyumize mbozi na mbuza nga tili uwe. Tiyo tunywa kawaini. Na mukamba wakaga walote. Kati wanyumiza story yo bukaga nentegera Mike Mukula. Amazima. Mba wakaga be Uganda mwari. Kubanga President Museveni ni agendo kuamba Uganda nga Mike Mukula ina helikopterezo. Wow. Bili yes. Echoku bili. Pye mukego ugamba. Mike Mukula ya nyumiza wa Afrikana. Yari amazo soma era ne unyanye kintu ekyo basage bali bagagga anedda teyari ate mugagga najje wa Mike Mukula wajje wa Mike Mukula natambula ne ye nga ola wembera ne crime kate emyezi nga munana yari ampa bujulizi nga ngamba tagana kudda mu kwesimba mu bantu ndoza aba beyasoko ga Mike Mukula tadda mu parliament I was one of them nga so na chikiriza yanga mangenza mu private sector I'm going to make a lot of money kanangereza ku BM kembozi jiaba Naga nanyumiza BMK yabera ne Mike Mukula emyezi munana namana jana musibwe kyamujjako contacts gomaint crime cartel noogenda kumba media people kati yomamu manyi okimanyi ntino kati waliwo bakanike ne bakolera emirimu gesta manyi kakati neunya lumuddagala siyanga crime cartel alida nga ye ngaze kanika eh wa mtu kwasa mutima mvlo kati yanga pepe kati oyoyoyo wogende waffe emawokota
osanga abantu nti ono no nti baina we bakoma waro we batuka kisoke ne bagagalo kunsinga yesanyu lyano anyway weekend era nze buli week esoka mu mwezi ngenda ku street oba mu bintu mu abaana abali eyo solo kuba ngenda mu kimumbase nemmere yange nendya n'abaana nemmala nefuna yo omuntu omuba babiri bensobola okukyusa nembateeka ku social media kati wano kuba luli nali mbikola yangeri neŋŋamba omuntu ono kino ne kino nga tusobola mumukolamu ko ekintu kyenjawulo kati ekyo nkikola is my social responsibility era ndowooza tunaba tukikola nja kuleeta tugaba ennamba basobola okuyimira naffe actually era nakyo kankigambe bw'oba kati wiiki esooka mu mwezi of course eno saturday ngenda wa evelyn lagu njoze mmotoka bitya naye buli ayagala okuyimira nange buli wiiki esooka mu mwezi mbeerako ewantu weŋŋenze nendya n'abaana oba ba street oba wa naye sikomaawo okulya nabo either mu bo nsobola okulondamu abantu babiri betusobola okukyusa obulamu nti we waita omwaka ow'emyaka ebiri tudda ne tubalaga abantu tibaabano kati yali afaana bwati kati ali bwati waliwo gwe twajje mu ssabo emyezi egi olwa covid omwami yamuleka tamanyi gyali bitya n'atandika osula mu ssabo omukyala twakikola ku lunaku lwagundi lwa moseredi nagenda ne banjako omusaayi ne bankebera endwadde nga kumi kati oyo isima mijagula asobola okukkiriza omukebera endwadde omanyizi ayina asooka yabukadde ate ez'obukadde kati isima mijagula oyo mulaba si atekuba pafume n'omusaayi gwe guwunya obukuku okitegeera ekintu ekyo kakati ezo n'ozzaako emitima n'ozzaako tola watuya nennyo n'ozzaako sukaali n'ozzaako omunnyo yalwala sukaali n'omunnyo omulundi gumu oi olutalo lwasituuse wiiki eno olutalo luli ku nsonga y'ebintu simanyi lwaki oba bino ebintu birudde nnyo mumawulire era katumale neyo eprogramu sheke muzaata yeefiira musajja wattu naye nsuubira nti ndi shuwa yali alese ekiramo nga bwe kirina okubeera sirai naye kati mu kaseera kano olutalo lwagenze ne lutandika mu maka aga sheke muzaata omukazi ku lusuumu ayagala kudda mu maka kyokka naye ajja tikagirita eyasookawo mu maka ng'omukyalo omukulu naye agamba nti amaka yagazimba minisita akiyingira minisita nakiwala kiyingi kuba bamukubira omulanga ajja ayingire mu nsonga aleete omwana adde mu maka ajja ate ne bakirabakati kansije actually kangabe nenamba eno eri 07 0 7 0 1 49 40 39 eyo njigaba agikwata mugambe teako vidiyo eri ku WhatsApp nabekayo wisdom abaagala okuyimiranga nange buli first week of the month kwekyo kakati nzija kwekyo kakalaamu Uganda eno twajjirwa President Museveni yatukola bubi n'aleeta abantu n'abawa ebifo ebifo nga tebategedde kyakukola ne bajja n'amaalo gaabwe otegedde kakati kankubuuze muzaata yaleka ekiraamo okumanya ebintu bizibu naye muzaata ojja sanga waliwo abaagala omuhumiriatinga nga bakola ntagale ate ntagale ye n'asirika n'atajjayo banne benzi ye n'asirika muzaata yaleka ekiraamu muzaata agenda okufa ng'oyo omuwala baawukanye oyo omuwala ye yafayiringa divorce ku lusuumu gwe muwaana yafayiringa divorce muzaata agenda okufa ng'oyo omuwala byamukoze muzaata yafuna oyo omuwala ku mulembe gwa Jennifer Musisi muli mu KCCA bwe yatuuka mu KCCA omuwala n'afuuka kizibu ng'abawala bonna nze ky'ova olaba nali mpakanya ekyomuwala omukazi okukola lwabwavu buno bakazi baffe twandi wano bafunidde zi bizinesi oba bakola bizinesi tu bwe bandibadde bakola bandikoze emirimu egiri professional singa tulina ssente naye bwe omuteeka mu kyangaala kati nga kesise ya Jennifer Musisi omwalimu abavubuka abafuna ssente ziyabunomu wagwa ku mwana omutaasi mwononerako kakati muzaata omwana n'apaala eyo ennyumba gye bakayanira gy'olaba info gwe nnina agamba nti mukyala mukulu yagisondako ng'oyo omuwala taliiwo omuwala yafayiringa divorce muzaata yafa omuwala tabeeraawo nakiwalo first of all mu bintu minisita nakiwala byokola teriimu kutabaganya bufumbo you don't have that mandate olialikulwanira ku saidi y'omulenzi ono ali wansi w'emyaka 10 ebyo balimba nti kyeyekwasa bamulwanirako ki aa oyo kusomayi ku lusumu zannaleero aa muzaata yaffa tobeera wuwe kati ate ogamba musula ku street how muzaata we yaliwo wali osulawa ogamba musula ku street muzaata we yaliwo wali osulawa ebyo nakiwala kiyingi buli wayagala omuli ayingirawo bwati we yali ku bavubuka yafuna biliyoni 3 mbwatugira abaana
ba street ku ngudo tiaje yo nogu kakati ebya muzate ngeri jari muga gabingi temu ayagara kumanya wali wa muri yao Yo fudde kata administrator nachi wali kumanya aswaza administrator agama muri inde ko paka we nasara ku musangu naga mukaso ko fulmi kati yaze kwa mwana namuza munyumba okulani no mwana chimutegesa muza munyumba mbo abere muko paka musa ani akulimba ebya bulimba kurusumu yali abadasura wa nga muzata achali mulamu osanga ali yafumbira no fumbira aba ba minister bora abanachi wala chinji banonya byakufuna woba minister wabana tolina buyinza kukola judgment ku mukazi wange muza either bintu byango bagwa tolina buyinza kwecho obuyinza nachi wala bwaina bwe bwo kuita musajja obwo bwo kuita ne bagamba ku mwana ono tumulabidde tutya Museveni chovola ba ekimukozo bibe bantu babo ba minister they don't know what to do chiringa no yali reverend because simenyoni obwo minister wa ethics yakera na gahamba ngaka na ga sagara kwambala minister saga paka twako na ga musei reverend simenyi bitya kanon ko yitiride your mandate is quite sampisa bantu ba government Lukodo taina buyinza kukera kumacha na agamba abara bambala bubinyo bambala kata binakuzina abara ba Uganda bambala simithru ayambala wat sikati nga katimba abana bagala kumazao batunda kumazao kakati bote baina ata sikati tu mbugumu ebibira byona babitema kakati yali alese buli kimwa kyogera ko yayogera kuwala jili yayogera bogera paka twajjayo nero akwanga nachi wala asanga ago makaga gumikiriza nze njagala je wafu Wala mboku. Otu solo tuwalo ye mboku. Emisinde. Ya katika mbuze. Emisanga. Amalo gaba minister. Gaba nachi wala gega kwa zobu. We present seven. Let me tell you. Omuntu ye nana asura government. Atandiko kole ebi intu. Ebi emize. Obe ebi intu ebi nyiza. Ebi leta government yo kukua. Katinge ebi ebi intu. Adimusata jena awade teka. E nyumba mujigari. Siraba yo nomu ajigenda gwe minister no leta amal no muzamu chichononya kuyamba boba de bagamba okuyamba omwana kumuza maka yagira abira muko kale mbateke muote nante baineje basura gwe olaba kulusumu naga matama ina na amala amaso oyo muwala taina jasura oyo basaba kwa ne mabega wali wali sajja wayogera nga wali wali sajja diye mabega Abantu abasula ku street babera ngo yo nawe amora amasena bari bari muduwa basabira muzati nokora bota tsola liwe Allah twina abantu bonabuka mujidana oyo omire ya muzata sina nkamu ona leta byo byobusirwe wafe nza nefa nga twafosa bya divorce noda Chovola ya mamuzata ya mugamba chovo ati ya mugamba ati ya ngabana tagante awo bo muri anga kuisa bubi oli wadembe na ujisaba yes yakaka te ya bulimba chovola be wafi unzo mukazi kakala mugoto la bye konga woli na alete mbali ate e wafi bali abalalo te baseka buli oma ino mugo ate omugo wa gulukuli kakati bwe kati akasongo akawe to weka baba anga bakuuliza bati kumbe bali akubala wagenda ku kuba ali kali kasongo akakubala aya ya akakuba abo muzeta sibakamu ngoli mba mbu banange buzitomu yanzala mukakati nzisa nyingide makage country home ya ajiwe e wafe Ewe nachi wala naja, ba mfungula. Ewe wapeba chamu nyo ba vena. Ate kujinyo, mandati zako la sisi. Okubela youth minister. Tachitegeza ntio ingi na mbufumbo. Actually singa bade wa police ogamba kani. Kwa ataka na kuya family. Si youth minister, umulimu kwa go and read their mandate. Youth minister akola chi. Na ye ingiza ava mubyebio. Na agena mba street kuwanga waliyo sente. Nada mubino biya akola. Deal. Gwereza mukubaka mchata andika koro. Echisoka chiyakora yakora echivitakiri hiko kwe pankira kuboboi. Bakwa ba! Ne bawe ne bamo. Bawe ba mbaka kumbi kumutwe ba! Yena kiri ya wana gambi vudemu. Malange, meba zoku batenga wade mtu goberera. Okubaje tu atandikide, okutuka wano. Kabade kasira kaiti libunyo. Chema inti ubiyoma kunye mchafunye mtulindo mlundi omulala. Nenga mbonyongero ba jukizo kusubscribe inga kuiganda vyogere. Subscribe, ate patuga subscribe inga. Kaya wadaga mantoku.
bila kona kadabu abantu balangira nanga obudde obwetta nasi umanyi bonyigere pesa ya ready ngo subscribe nze bakuletera obuntu busatu katukulika waguru akadde baba kita personalized service konyiga boto okay sika kakadde aha buli obujja buli akadde yakajja no kalaba no kalaba so embera bwete wetambudde tudamo kwatagana nga katonda asimi atakumira mpera ku 10 subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.